Bane tuli ku Ugandan Lifestyle. Nze wa Swaimanil. Mulumtia mwebale nyo kwanga mtu goberida. Biva ku Jesco Plaza. Aja kuja nyama itida yo vede stede. Walo bibozi binu. Bibozi biyo kulie visi ya gabanagi. Bikomyeo. Bibozi biyo kulie visi ike. Bile kabile zinsasage ku social media. Bibozi binu minzo kuri ningo blambu abantu. Walue mbozi tanyuma kuulida mkamwa. Mbozi kwa tagano kulie visike miugana tanyuma kuulida. Because it's not our habit, that's one. No mdo kuchiku itobu isabaku insulti nze. Eda msangwa nagumula nyo kuulida ntulimuli wa visike. It's very bad. Mbozi ino, ibadenge sasa nyao. Nenge mbozi ino, itandikida kumuchiala. Ama nikidua nganalo ngumagi kawesa. Ono, abasinga mbanyinga. Na mwandu wake 47. Echo chamuka lirenge lya fukere nyali. Ne kati abadenga omchala wa Grenade ndakuzikwa pepe ya nai. Omchala ono recent abade mulwadde. Eyo jabera abade mulwadde. Kati obache cha bachankanyiza ne Grenade. Something went wrong. Wakati waba na ababiri. Era Grenade ateka ku status ye ne ku mitukuru jeja social media mbo ali single nokunonya anonya. Naga takuno gamat stop calling my phone. Mpao, kasena mpao kaga, omchalo na dropi nga ka voice note. Nga kasabasi nga mkaulideko. Nga kari mbalo wozige, nga koo gira kubantuba satu. Ama nyagari mwa satu. Nga agarari kukulia ebisike. Ama nyagano, nga gie kusaku Grenade. Nga yabari dongwa na abandi ebisike. Ama nyagosaga nyogatu, kiza kuwe chigambo chibisiga, chigambo chibinyo. Anyway, tuja gugira. Kukoza ama nyagano, mwabademu Kenzo, mwabademu Harmonize. Mwaba demundoza ne God's plan nga ino aba kujia wakubye ke mbozi nga weba jize wasika munawe ne wamusika ne wamuli yao over bino mbubia hape ningeri ulewali ku One Music Fest you know bini biga wabia debia mchala magi kawe singa visa asanyi ku social media kaka sabasinga mwabia ulide nao webiga mbobi no bila wikabide sensa sage mu industry webita buda abantu. Victim mucho asokam ye mkuru Grenade. Era Grenade ya fudio na geza kwe defendinga nyomu. Katambike ya fulumiza na ye. Ia kwezeka video. Aka mchala magiwe kafulumia mchala we. Grenade na ena agenda kumukutu. Na posting akake. Nga defending obla mbwe kwe bie video. Grenade mkogela mkatambika no ya ugeze na kune nyike. Ya manji. Nga yeto ondela aba wakizibe. First, ye don't deba fans. Aba muwagira. Na amanyagabu. Aba songe duam. Nga amanyago mwabadi. Ye aganyo gogira. But amanyaga ga songe duam mumbere yo. You can talk of Kenzo. You can talk of Harmonize Nawala. Aba yoge duako. Mumbozi kuyoze bigina masu. Evi yoku liye bisike. So, omukulu ono Grenade ye tonze. Munda kwe nyike. Na agaba ne mumusonyiwe. Mumusonyiwe. Dala buligwe chikoseza. Kumboze na yita. Nenoti nge chigambo chimu. Mubigwa bia yogede. Yagambye nti ebigambo bino byonna biriwo because of mukwano. Omukwano wakati we ne Nalongo Magi si mulungi yali nakatono gwegulisa obuzibu. Okubanga Magi atabuka nayogera ebigambo bino nga byabikoze eki bo yabyogedde. Ni yetona nagamba nti ye muyimbi yasalawo okubeera muyimbi na ye kariye inzo okugwa mu bintu byokusagirira bino. Magi byayogedde. Nagamba ekyokubiri yejjusa ensobiza zaakola zonna. Ezimu ku nsobiza Grenade abasinga zibadde batunuulira ennyo. Grenade abadde mawulire for some good time. With not of a good cause. Nti oba ayina gwakyalidde, ayina gwayambi. Naye abadde mawulire for quite a period of time. Ng'ensonga ezimu etoolerako ze zino wammanga kwagala bakadde. Amanya nga Vivian Mbuga gabadde gatambulira mu ki? Mu mimwa gya Grenade. Kukwana bakyala babane erinnya nga Oshira Gashimari wete jivyo mkamu wake. Ono Nalongo Magi. Buli mkade gori ya Kampala. Erinya Grenade bali ngali songe wawo. Eranga ni alingali proud of it. Okubanga ayagala bachala wakande. Yenga Grenade ye ito mtu agamba ine miaka habili mwebili. Wadeo ono mkana katambia chusa na agamba ina habili mugumu. Ne the fact is this guy is like 27. Kubanga ze story enji manye koko. Ebi mkua atake mabeka. Bobiga tagata mfetu watu so manyimi yako mjakula chija ina na ye. Bwabanga agama ina 21. Wadiria tugama 22. Kati agama ina 21. It's okay. Bakula basalami yaka. Ono.
agamba nti byabadde ajja akola bine badde nga nsobi yeeyise muto n'agamba mbu ye muto obwongo bwe buto buli kimu abadde ng'akikola olw'okuba muto kiyekwasiza n'agamba naye mu musonyiwe era ebyo ebitagenze bulungi naddala biryodde nga bijja biyitingana kati amawulire agakwagala bakadde gaamuvuddeko kati yagenze mugaakulya bisiike naye nawuzika ng'agamba nti ensonga yonna eva ku mukwano mukwano gulese obuvuyo kitegeeza misunderstandings ziri wakati we ne mukyala Maggie zezirese akavuyo Nagamba, he is very sorry and totally sorry. Eri buli muntu yenna akoseddwa mu mbozi eno eyitingana. Nagamba nti ategedde amala gekivuka gamuwedde akakkanya ali ku maviivige munnaku yennyike omukulu Gulunedi. Nagamba ali ku maviivige akakkanye asaba ensi emusonyiwe. Kariya ye eyinza okugwawo mu bintu by'okusaaga. Nagamba nti ensobi zazaakola emabega ze zimulondula. Kino ekintu era kyogera bannange. Abayimbi ebintu byemukola at an early stage bibalondula ne mujja mu maaso eyo. Nti ebintu byemubikola kati olw'okuba mina you know that excitement ebeera okusumbuwa ekyalo kyakulimu you know oyinza ogiraba nga yo oyina okutyuni etambula time etuuka ng'oyagala biveemu nga tokyasobola bivaamu bikugoberera. These stories ze mulange zokusaga oyagala bakadde okola biki zimanya nkati uyo olimbisike they go on record ba blogger banji banamolire banji okitegera time eja kutuuka after some period of time it will be day nabaga bijja kudira batabani bamwe icho chikuru ovuko ono wabaye tonzi kale to put things aside ngategede nensobize wade yagamenti zivudde ku buto yagama muto buli kyabadde akola badde akikozesa buto omuli okwagala bakadde nebino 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 so yeetonze ekirala yasayinize ne kampuni gye bayita Hustle Records ndoze eri UK yaliko mu TNA esaawe mabega gyabadde akwasaganyiza ebintu naye ndoze nebitagenda fiti kati ali mu Hustle Records jukira ono gayi yagenze okubalanda ne bakatisi yaliko juze Dubai ne bakenzo ekibozi kyafulumawo ekinene ennyo busimanyanga ebisiike bifuse ebisiike tebakyalera boyiro so mumusonyiwe nga bwagambye endowooza alabika aboneredde kozi yabikintu kino kiboozi yaletse ng'ekyokusaga naye kibi wali ekigambo kye bakwogerako nti kati byaboyiro mwabivuddeko mulya bisiike emboozi bambi wano mu Uganda it's a very bad story gikubako awo tuvuddeho